atia anti kunakulwa arafa ebasiko obwongo olina kwambala ekanzu empya mama bana olina kwambala sharia ndoba yingira za akedi kunako olomwenda olulwameka nulwameka enkofiire yo kakanange dua tazisabye akaseera ako abalala bayingira obutale kugula matoke nkoko michere nyanya butungulu mulimu ebintu nga bwe tuba tubiguze ng'ebula ennaku ssatu tebifa ng'ettooke nga sikulu nnyo nti lisobola okwengera mu nnaku bbiri ligule ng'ebula lumu omanye nti kati olw'omwenda luno sigenda kutaataaganyizibwa mu dduwa zange ibiliisi ebaleetera hamu ya byakulya na byakwambala n'ebawugula n'ebajja mu kaseera akasava ke kaluwa ke ka arafa ng'enjuba ekyuse asiri maze okuggwa allah najjawo ejjigi n'abalaba nga muwanise allahu akbar ya allah ya allah ya allah n'alaga bamalayika be nti laba abanadamu bali e uganda bali ku muzikiti ku mandera bawanise emikono baagala ki jana yange bali bagirabyeko nedda bafaaki bati omuliro bali bagulabyeko nedda naga nti kadi gafartu lahum mbasonyiye ekyokubiri n'edduwa zaabwe zaanukuddwa mbawadde nebibatansabye eyo naye fadulu allah agiyina tubula nti oluusi bwe tuba tusaba edduwa omuddu aleeta ensonga n'atakomeka naga ya allah ebirungi byo bingi ku bino bye nkusabye naye mukama wange nsaba obimpe n'ebibi bingi bye sisobodde kwekingiriza kusaba obintaasi kategerekise ebadde guidance okulaga nti ku lunaku olw'omwenda weebereremu obere ng'oguze ebintu byonna weebiri bwebibanga weebiri byonna alhamdulillah aha ku lw'omwenda fissaawo akadde baada la asiri osabe okuva asiri lweggwa paka njuba kugwa obwo obudde buweeyo tomanya allah lwaki anaaba akusinkanyisizaawo arafa eyo oyinza obutasanga arafa ejja bamutambala lwali tetukyali nabo sheikh mutambala mufassiru lquran yavunulanga Qur'an nga toyagala kuva waali ne allah yamutwala n'aba walimu abalala bangi abalungi okukamala krimu lwaki abatutte akulekewo ggwe osobole okwetereza naye mukuŋŋaanyiza amakanzu buli idi mukuŋŋaanyiza sharia buli idi ebyetaago bya mabiri wano mu muzikiti nga asiri ewedde mu kasonda oweeyo obudde owanike emikono ole nga gikufuiridde n'okukufuirira kumi kitundu kumi n'emu kumi n'abbiri ng'owanise emikono ne allah agambye nti mubutuufu muddu wange bukyansaba ate olwaliro akoze eki ansabye mukkirize nate era tuddeyo tunokoleyo ku musomo gwaffe gwetuzze tutambula nagwo amakubo abalogoma bayita okubanga batutaayiza mangi nnyo ge twakakoonako ne bwebanga ogayiseemu osobola okwebeereramu ng'enjogera ya leero nabagamba nti abagagga kasita baamanya nti ku mikolo balogerako nam ku mikolo balogerako nga ebyo eddogo eryo liyita mu byokulya ne mu byokunywa bw'oba wamuyise asooka mu wooteeri kulya nakukuta n'akwata akacupa ke akalwenzooli n'akatiike nga wasokola amannyo n'alyoka ajja ku mukolo gwo nga yebejjagala bwebejjagazi bya n'omulaba nga zze n'omulamusaako n'omutuuza tageti ye gwe kumumanya nti yazze naye wano talina kyeyetaagawo nam ero jja kugenda okulaba nga mu butuufu batandise okutegeka emmeezi ez'okuliirako n'amanya nti kati abalogo bagenda kwetegeka abagagga bagezi that's why allah tawa muntu ssente ng'obwongo bukakkamu buli awo tebusobola kuzuukuka mangu sente zigenda kukuggwaako teka okuba ng'obala obala n'omanya nti kati omulogo wano ateeka okubaawo bw'aba waali neetegese ntya gwoli awo otudde butuuzi olowooza teriyo akuli ku bbampa ku kizimbe ky'olina mmotoka gy'ovuga emmaali gy'otikkula olowooza bonna bamativu ero lyaga nti aha ku mukolo gwa gundi ateeka okubaako nga gy'afuna diishi ye bulungi kasowaani ateekako ejjiiko ng'afuna eddagala lye ng'ateekamu ng'atabula ng'akyusa
kategereka nga yeko asaka chupa kalu enzoli yete kamba savinga oboli aonga bana yemebalo kujja nga tiba natenga bampadde ekitiibwa ne plate jibamperedeke ya ukananeza abali kumbe wawididda ngogendo olya byolidde nga bikukka mu lubuto nga lutandika okwenyola nga eddogo likwatayo kale byomugagga byabala naga nti wendaga ndi seefu ndi sekiwa sinategeera ono be yayise naye mu be yayise muteeka okuba mulimu adui wange bisimillah ajja yesokola mannyo atula watudde n'omutuuza mwebale kutegeka ngazinga mikono bwakomberera kalwenzoli kayiwa ku mukkuto bwakakomberera ayiwa ku mukkuto enkomerero alaba mutegeka ebimeeza kubagenda okugabulira self service naga nti nina agent meeting akasitamu kama wango zi kasitozi zi tofayo ni walifunye kako kule nti ndi bulungi tofayo bibia fili tujia kulia ni ncha teweda likirida kati yaba damu swami aba asembye nacho olabi aichu yomu gaga kati bibabala nilo gendo kulaba nga enaku zine uvo kulia abu wabavana weka so si nalongo ndetaka chai Sophia leta ka juice zarwa ku any time omulaba ayita mwabo omugaga bayita ba omugaga otelomu wako kunywa nti kano kamutere mu katunda ebibabi matira dra juice wajja naye kirwenzo likiri wano akamera jana ko mu flashika kuvaka wa mama wabana yalo lancho olutuka papabanga atandika okukasuka na nyoma zigenga aterera emmere yani ajimwa nti nga muzibu nnyo nga baganti omuzibu era tumuvuddeko eri ettabi twaliraba eri abagagga engeri gye beekuumamu okulaba nga tebalya byakulya ku mikolo olw'abalogo abamansa amalogo mu sisitimu zaabwe olwaleero tutunulira nate nti bwe twali twakoma ku mulundi guli abantu okuyiwayo kasasiro ku kasasiro n'abaana baffe twayitawo netulaba nti mu butuufu awo nawo twayitawo netulaba nti sitepulayo gye tugendako okutula wakati w'ekisiikirize n'omusana mulimu akabi omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugaana ngera bwe yatugaana okubeera nti temugendanga wansi w'ebisiikirize by'emiti ne mutulawo butuuzi bigayiriddwa nga temusabiddewo nti bisimillah bino byonna kukuuma ggwe n'emmaali yo n'abantu bo era kyova olaba nga nze ntera obayita abalogo abalogo abayunzi abayunzi bano abayunga abantu nga tamuyungira ddala wano ng'amukutteko asinziira eri bamugamba nti tula wakati w'ekisiikirize n'omusana ojja okiwulireko ku baganda baffe be bayunze abaamenyekako olwo aba yeeyambisa amaanyi ga sitaani eno eyagala ekifo ekyo webeetudde n'asindikawo empewo ze omuntu onaaba ng'ayungibwa naye nga sisitimu gy'ayitamu agamba nti banne olabiradda ng'omusajja kutta kunyoola eggumba era omulaba ng'alaajya ne wowi wowi nga ani amukutteko atudde ali ku lubalaza naye nga wano aba mukanika tabalaba naye sisitimu emu ku ezo omubakazi yatugaana sallallahu alaihi wasallama tutulanga wakati w'ekisiikirize n'omusana ekifo ekyo kifo kya sitaani kama kaala alaihi salatu wassalamu netutunulireera mu baganda baffe abafuuyisa togezaako n'ofuuyisa ku kasasiro oba mu kituli ky'omuti oba wansi w'ekisiikirize ky'omuti oba ku bikuta by'amenvu ezo zonna sisitimu ziwulidde tofuuyisanga ku kasasiro lwaki ku kasasiro kubaako ebitonde by'otasobola kulaba na maaso go byo bino kasasiro oyo gw'olaba nti ke katale kaabyo nga bw'olaba owino bino bye musuulako bo mwe bajja ebyokulya kati bw'ova eno n'ofuuyisaako oyinza okufuuyisizaako ab'ebitiibwa b'otamanyi bakulu bali mu katale nga ggwe n'obakojobera nsobi nnene era abaana mukibagambe yadde okuyiwayo kasasiro bwe tuba tumuyiwayo tugamba bisimillah ekyokubiri n'okubeera nti omuddu afuuyisa ku bikuta by'amenvu
ebikuta bya menvu byo biraba mube mumala okulya amwe erienvu ate wakitibwa Allah ateekako emmere mmwe gye mutasobola kulaba n'eriibwa ebitonde ebyo mutasobola kulabako n'amaaso gammwe. Era olumu nabagamba nti ebansobi okubeera nti mugabudde awaka ennyama mugenda muyidi mujja kufuna amagumba g'ennyama akiika amagumba g'ennyama embaga amagumba g'ennyama nosingana nga abatudde mu ddiira bamaze okulya amagumba ago bagayola ne bagassa mu kataasa oli naganaabiramu ne sabbuuni nsobi ofuna omusango si be baakugaana okubisoma ofuna omusango. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam olunaku lwe yagenda okukola daawa ku majinni ne gasiramuka bwe gasiramuka ne gamusaba entanda duli tubadde tulya nnyole babadde batusalira mu linnya lya lubaale n'ebirala kati ke tusiramuse tusabireko eri Allah atuwe entanda mu byokulya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'awanjagira Allah, Allah n'amuwa n'amugamba buli gumba ly'ensolo nga yasaliddwa n'erinnya lya Allah nti bisimillah Allahu akbar. Bana abanadamu ne bamala okulyako ennyama yaabwe amagumba ago ne bagasibako bulungi mu kaveera ne bagateekako kasasiro Allah Allah ateekako ebyokulya mmwe bimutalaba ate nabo ne bafuna ebyabwe nga nabwe mwe mwalabye nga mwadde n'amaddumu kubyayaanira ennyama ezze bagikubye ejjiiko na bali bwe babeera kati please toganaabiramu sabbuuni oba bakakkanyiza ate n'oyitawo era bobeera ku mikolo kino kyennyini kyenkunnyonnyola kisomesa abatakimanyi njagala okulanga abo wali mubakutte sabbuuni banaabira mu magumba bati nuga kati omugobereza akole ki hadithi za mbaka jeziri sallallahu alaihi wasallam ezoogera ku ekyo genda ozinoonyerezeeko idhan tugamba nti mugakuŋŋaanye sibeko mu kaveera bisimillah gateeke kasasiro gwe nno omwana mulenzi togeza n'ofuyisa kasasiro yadde ku bikuta by'amenvu yadde wansi w'ekisiikirize ky'omuti yadde mu bituli eby'ebiswa ebiswa ebyo biraba kiyinza okuba kifulufulu kyafuluka ebyo nno ebifulufulu ate abalogo babyagala nnyo mubalogera ne bagamba nti oyo baamufulula kiva mu kiri ekiswa ekifulufulu kyafuluka tekikyabuuka nswa enkuyege zonna zaafa kati kibategeeza n'okufulula nti ensimbi tezikyakubeeramu baazikumalamu wasigala oli mukalu kati mutabani togezaako kufuuyisa mu kituli mulimu ebitonde ebyo maka gaabyo wansi w'ekisiikize ky'omuti buli w'olaba ekisiikize ky'omuti wabaawo ebitonde ogenda kutuulawo soma bisimillah niyo singana oli ng'avudde mu takisi n'ayimirira mu kisiikize ky'omuti n'afuuyisaawo oyinza okuvaawo n'endwadde biyinza okwambala nogambe namaze okufuyisa nti obwerere bunsiwa obwedda mbutakula bonna bujjudde amabwa baba akufuuye bakufuuwa kubayita bagiyita barususu barususu kyeki bwe butulututu obukuba ku bwerere ezo nazo ndwadde za sitaani ezireeta barususu ithan wegendereze nnyo agenda okufuyisa kulanga ebifo byetukonyeeko tobikola ki tobifuyisamu lwaki ojja kufunamu endwadde kakananga shayatini zikwambadde ekirala ojja kusinkana nti omwanadamu daiman nga luli bwe twatunuulira ku nsonga y'obukyafu enajisi banadamu bagirogeramu nnyo mu bungi bwayo n'obutono bwayo hatta bwe tuba tunaawuzza tutuuka n'okugamba nti ne mu luwombo lw'omuko bateekamu ku najisi entonotono era bagamba omwana muwala nti bw'oba omala ekyetaago akasemba yaako akwagale bw'omu ng'ako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kati ne bakakwata bakatabula mu luwombo kati eriyo agambye nalulya dda walulya naye guma kati kasita obitegedde era bona osiŋŋaana ssenga omulungi bamuyita twekisize akira tunamma tatera kwogera bituufu ebifaanana bwe bitera abagobawo kuba byagenda okutabula naye kenyi tasobola bikombako kulozako kuba temuba munnyo ye kenyi tasobola birya kati lwaki obitegekera omwana w'abandi saba Allah bitutaase ebyo nabyo balogeramu eddogo ne likwata omusajja lwaki nti bambi
ekyakozeseddwa kyabadde kikwatagana na najisi neyitamu. Kati awale najisi batero giteeka ku balimi wakomeza olubimbi bagala bamulugo emikono gino egirima era kagikwatako bw'ati emikono nga gifa tikisasobola nakukwata olwo sitaani ziyingidde mu mikono. Awalala ne ku maduuka ennaku zino mpulira bateekawo enajisi kye baagala kiki ogikwateko ono ogikwatirako ebitonde biri ebiri mu najisi babikuyingira. Katukola tutya biaunihi tabaraka wa taala kyetukola kyenjagala tubere nga tukkaanyaako nti kyetulina okukola kwe kubeera nti ofuna wuzu wagenda okutegulula enajisi kano kafune nnyo ane bino byebya banvumanga ku Voice of Africa wamala ngaokusomesa omusomo kati abawalimu nga basinziireyo nga bakasuka kati gwe oli musiri wa kikaaki kale oli mupumbaavu abantu byetwali bajjanja bisiza ng'omuggyeemu akasente obibalagirira ku mpewo nange ne mbabuuza nti singa munaafa temubibalagiridde tola nti babulyazaamaanyi ate riziki teweta kukoona eyange teyinza kuba nti olw'okuba ndagiridde omuntu ekikolo n'eddagala ti ate riziki eyange ate gwe ogitwali buli omu alina riziki ye ekyo nakimatira kyongera kinkuwa ekikolo n'eddagala nti gwe bolaba enajisi nga baagiyeewaawo ku dduuka w'olimira kwata omunnyo osooka osima ekinnya ogusookeyo w'ogenda ogiziika funa wuzu kulu huwallahu falaki n'ennansi tezikuva ku mumwa kubanga zezikamanda mu kutegulula landimayini y'eddogo walaisa adhikaari z'okumakya aha kwata ekitiyo bisimillah otiye oteeke enajisi eno mu kinnya wali wasosezaayo munnyo nomumata oba wayiyeeyo kiro nga ye enajisi eringa kwota munnyo guteekwa kuba mungi ku najisi aha kokota yonna esigaddewo kati funa omunnyo ate ogusiiringe gwe guba gusemba kungulu ziika wano w'ogijje tabula omunnyo konko gw'oba onaazisaawo omaliriza khalas wesigamire allahu leeta adhikaarizo eyo najisi banadamu bagirogeramu nnyo tusaba allah subhanahu wataala abeere nga atutangira mu bintu ebingi bemulina okukuuma okubeera nti mukuume engoye zamba ezisooka ku mubiri ezo twaziraba olw'ensonga nti sita sheitaani egoba kasu amasimu twagakoonako oba ogikwata bisimillah genda ng'okolamu revision ojja kugenda okulaba nga weetangidde endwadde nnyingi buli lwozeetangira otaasa ssente buli lwozeetangira otaasa ebiseera buli lwogyetangira otaasa omubiri gwo n'abantu bo kubanga gwe kennyini bwobanga okubiddwa eddogo n'ogwa wansi abantu bwe bakosebwa bagenda kukwata transport batandika okwetolola ku musawo kale ate endwadde nnyingi ezifaanana bwe ziti ziri mu malwaliro oli baamukuba ddogo kugulu kuzimbye abasawo bamuteekako zi drip bwebabuuza kikyemuzudde mu kugulu walo dokita omukugu ajja ku mmande yakwatagana n'ebyo ogenda okulaba ebiseera bigenda sente bazibaggyeeko obulwadde tebuwona kubanga kiri haramu kiri haramu omusawo ono dokita akuba empiso okujjanjaba amayembe kiri haramu lwaki ngamba kiri haramu nti sheitaani esikaasika nnyo abantu ebatwale mu malwaliro ago kuba buli lwetuuka wali esobola nemanya tewali agenda giwa kulukuya teri agenda ginyokeza kabaani teri agenda gisomera aya neratta buli lwaba omusawo ngazze okuteekako ekicupa y'omusaayi neyeekomba nenga kati baleesaako okunywa kwange buli omuteekako ekicupa y'omusaayi neegisikamu wano omusawo n'agamba ono twakamuteekako ekicupa nnyo ez'omusaayi naye ate buli otuteekeyo empiso mu musuwa tetulaba musaayi kiki ebyo babyesigaliza ne bataagala kkanga ggwe omujjanjabi ne badda ebbali mu lukuubo mulwadde ono tategeerekeka twakebera results tetulaba bulwadde omusaayi gwe tumutaddeko mu mubiri teguliimu kati mubaamu abagezigezi najjaga ndi alabika aliko ebyewaabwe naye kati ali naffe twajja kukola abandaalewo emyezi esatu ena batuwa obukadde bwaffe nga babalobesa bwe bakyusa budripu bwe bamubuzaabuza omusawo bwajja n'amuwewetako mu mutwe
alhaku yukal mulimu ndwadde abasawo abakuba empiso zibatasobola era laukanu yaalamuna dhalik singebi baali babitegeera baali funyewo wodi walinga ya seeka omujjanjabi wa shayatin kiba kitwaliddwaliro mubire nti abalwadde babasibulanga bawonye tu teriremu abalwadde nyogano kulanga abantu bekalakasa miezi esatu wakafulumya milioni bbiri tetulabawo njawulo mutusibule olubafuna amaloboozi okuva ebbali mulowooza noyo si musujja ate si kiki lirabika ttalo ate ttalo tebali kuba mpiso mwagala kufa enkomerero gino okulanga bamugjawo naye bwe mba neseeka wali wano mukiraba bulabi titwakisayiningako buli lwetukebera omuntu omusaayi netutalabamu bulwadde bwonna tumusindika wa seeka tumanya nti ezo sitaani zezimuluma seeka amuteekaku aya bbiri sitaani nevaayo nogamba njagazaaki ono baamunsaddaakira katweberereremu mu mbeera efaananako bwetyo biawunihi tabaraka wataala somu gwaffe oguddako tugenda kubanga tusumulula ettu baliyita akisaamu sihiri emiteeko gy'amalogo wantu badde tulaga eddogo liyita wa mu kukuyingira kati bagenda kukulaga emiteeko gyago giri emeka tugenda kukwata gwomu ku gumu insha allah ogambe nti naguno omuteeko gyeguli ero gyagenda okulanga mu famire mu ebiri mu baneighbors n'abasigadde ng'ekyokulabirako sihiru tafuriki eddogo ly'okwawukana tafuriki kiva mu farraka kwawukanya sihiru tafuriki eddogo ly'okwawukanya tafuriki maadha kwawukanya ki okwawukanya taata n'omwana we ebyo bamaama abasinga obungi ba stepmama batera obikola yajja n'asangawo omwana nga maama we yafa oba yanoba agenda okulanga daddy amufaako nyagattewo wakati we ne maama we yavaawo akalaga omukwano wakabudaabuda ono najja afuna ekizimba ku mutima bakiyita kiwowola okuzimba akasajja nagamba nti kekaagala okulya obusika n'aleeta eddogo kivaamu taata yali agala akaana ate n'atandika kukakyukira ne kaseera kaawe empi gwe tonnaba kunaaba gwe lwaki tusenya gwe lwaki tuyuza gwe kaana ne kafuna obukyayi eri taata kivaamu ng'akaali katula okumpi katula eri gwe muhisini oli liddawa taata wendi wano lwaki otula bbali eyo kakukyawa lwaki kakumanya empi zikutawukaku ng'ate naawe empi ezikasala maama yasetinga eddogo kagenda okukulamu bwe kati ng'obukyayi bwe kalina gy'oli ng'ate naawe obukyayi bw'olina gye kali ngeno omukyala akuba bulatyagaba omusawo wange akola eryo tugenda kutunula insha allah ebika by'amalogo tulabe omuntu akola atya eddogo lino ate tulijjanjaba tutya mu busiraamu saba allah abawe ebirungi ebiri mu nnaku zino ekkumi ate abasinkanye olunaku lwa arafa muteeketeeke n'edduwa zaalwo muluwe n'obudde ate nsaba allah akuwe ensolo gy'onoosala ku udhiya saba allah yanukula edduwa zonna zonoomusaba ku udhiya zonna ebirungi ebiri mu nnaku zino saba allah abikuwe innahu waliyu lamru walqadirun alaihi wasalli llahuma ala muhammad waala alihi wasahbihi wasallim kasimu kaffe akaayatero tetutera kukamma omuntu aba yagadde okwogerako naffe kali 07 02 63 22 89 nsigadde ndi amiri mandera wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.